Wow. Bambi goi nanjagala. Nkusabo nsonyiwe mu linnya lya Love. Era njagala okimanye nti nga bw'oyagala okubeera wendi, nange nina gwe njagala okubeera waali. Nga bw'oyaayaana okunkwatako, nange nina gwe njayaanira okukwatako. Nga bw'onkubira ne sikwata, nange waliyo gwe nkubira n'atakwata. Nga bwe nkufaananira malayika, nange waliyo anfaananira malayika. Wabula ate nga bw'onfaananira ezzike, nange nina gwe nfaananira ezzike. Bwe ntyo ne ndayira nti Billa, bwe sirimufuna, nange tojja kunfuna. Titi for tati, sisemba na byange.